Kisubi cha mina temwagala kukiza na ye Sharifa yazanya akantu kanu gageza ako kulaga chicho yinzo kuhita musengo sango mwalabu passport ya jivuzanga tamanyi na jeri. Oja kela kumachano mwalabu nga yuziza yuziza passport yoro kuba mnyezi zaba nabantu olusi ngataya gala nondeyo wa mwe. Banabantu wabanyiga bako lacho na ata kule china kudumi ya chigendo kusiranya wana yemwe velele. They did it to me until 6 months, but finally I went back home. Bana mbamu la vidye jenko zenji, because like, it's just like for fun, na yenga jebili. Muli mwa wabawara baba vikola. They have three friends of mine, babi wakola. Omu asoka, bamu wabulu nji kasasiro. Bina yu kasasiro ni wawo gendo sura yunga, babi sivye nyo, mobikebili. Siku bati isa, but just stand on. Walo mkano gani bamu wakasasiro yunga, bamu sivye. Omukazi nambuga mtuwale kasasiro toko lachi. Tobisumulula bisule mukasasiro ate obisula mukasasiro tekoko nebi kasasiro ebirala kunguru bibere wansi omwana agamba okay mukazi namulumiriza nyina mugara tobikebira omwana agamba okay namutima ne mugara racho mukazi na ngano kukola ki okebira kasasiro ate bujonze mwesibira rachi leyo ya msibye nasumulula kasasiro agenda sumulula kasasiro namulimu akabera kata dem ngasibye passport ngasibye mbuvero obu bosatu ngajimu nga daje sulireyo kasasiro umwala wachi ya kola ngajamu pasporti wajamu pasporti nga dairi nga mkaza mbuzo visude yonti msude tosumurude yonti sesumurude mkazi nga asanyuka nono nga damu nnomo ye yali ya bako wada echile ya bagi ndo kwe baka ya kwa tambu sawo kwe sui nga abavira owoku satu ye ajisanga mmotoka nga baji sulireyo wansi mbikapeti vye mmotoka ye wansi wabira visiti nga teva manjina jeri bamwa kama shino maibu mashini oblongo se motoka yeba mga magenda longo se motoka yeba mga kama shina ako na agenda haba longo sa huli la akubayo chipaipu chimakinesai bumanyo bumakinesai akubayo chibungi ya huli ya jintuchu kwa ataku paipu nite chivayo na agamba kaka college kake kwa teke yo mkona alavi agendo teka yu watajaya katabu nga katabu ki nga katabu ki nga baka sule yu teba manjina jikali elobu de unalimu chiyomba chakula na ya ina katabu ki teba chimanjina ko Chiba mani nakatabu jikali. Uwoku satu. Uba ye muite inti yaka muite na ambo odori. Kubanga akatabu kia kasanga mkasa siru. Ila vina bitu bivatu wakasa siru gendo sula yo. Yete ba mga manito kibida. Na ye like bakadama basinga baino mzo kibida kasa siru. Ya kibida na asanga mwa akatabu kia. Ya kasanga yo. Busiru. Na akazayo. Babusiru wabu gezi simanyi. Ya kazayo. Yakaza ya mwalimu chiyumba akola na ye tamanyi obaje kali obate kali obudde buno alimu kama kaya singa saa kazayo oshite gira na inga yakasa anga mkasa siro so wakadama standi wundi osabula fulu meguanga ngo mwalo ono waga inti ya mana na fuluma na ye wato mani passport number yuchi nzo kuzivuali yoku damofu na akata wakalala oshite gira so standi wundi siku tisa tisa but standi wundi muna ansonyi wede wozi chisenyi gachinu maluma na inga. Anyway, if you are new, this is your first time to watch my video, please tap on the notification bell, subscribe so that you don't miss any video I upload, okay? Never na mu ekizibu kye muina muwakala nnyo. Ate mwefulabe mitwe minene, ge mitwe mikalu. Gwankabako nno omunene nga guli muko, naye mitwe nga mikalu. Okitegeera. Bana mu mbere begendeza ne passporti zammwe. Nadala mwengo li onateru kudaiyo. Contract ojimazeko. Bana abantu balawe duka. Abena wono omukolera ngakimanyi bulungi contract ya miaka ebiri bwejigwako ne lubalutalo. Galinge ya kugula obulamu bwonna. Tayagala odde wamwe. Awulira bubi. Tayagala ogende okolere muntu mulala. Yagala obere ng'oli uwe permanenti. Ngokolera yeyeka. Omunyeza mkatonoti. Nebo bato mnyeziza. Nalioka kono nila passport yu. Abamba manyozi uzao. Najijalo, najivuga, najituale yu. Najirekeyo na yeyo ngira yu. Nganewe mlijinonya kudamu. Temulidamu jirama. Abana babwete bagambo wako. Omwana ajja kuyingira mu kisenge kyabwe ajjayo pasipooti yakiraba nga kyakuzanyisa tamanyi nti na pasipooti nabo bennyini tebabeera nazo batona abaziina kuba tebatambula abana inkama ye full stop inkama ye mane pasi
ne buno bu ATM card bwa banka tebatya kuba na passport bwalabe yalabanga labye katonda ayagala jiteke kamateka tebabitegeera omwana jaji sanga otamanyi na kya mugaso tamanyi jukira abana babwe tebagambwa ako oliokosa ngomwana nga afunye peni n'olupa peni bulungi ne passport yo ngakoseza na maka ajikuandikira mwajikubira mbuka tuni bonna dewali ati yetamayi echi soka bali so disorganized ate balagajavu nga bwochulira passport yagera jitaika bulungi ne bwanagenda okutya olugo yasuleri yekangenga ne passport yajisudde mu gatategedde omwana jaji zanyise ajisudde mazi ajiwandise mwa jikubya mboka tuni oshitegera so kwe wale bebe nate tuina bituinza bia wala kupanga yu passport tosobola jete rekeda okuja konga wali ni uinga noko mawe kanga tewajira under company oli mutolo soli cho sobolo jebe na ye gwengo oli mu contract passport bazi tujira kona kuchisawe chavo kasi toa ingito tia chisawe cha Saudi au wenyine wazi kujira kwa gana tuke wa mukamawe nga na ya jina obashitegera ngoreda ajina gina kupikinga ku office ngoreda ajina nenga gwe baji kujide ko kukisawo se chandi bade cha makuru chandi bade cha kupanga sobolo funa ku photocopy ya passport yo wachi lyo bene photocopy bane contract ya kugwa ko wano bakubuze passport ngo tangaloti ngo yagala okudewa ka process emampanvu na dollar repressing a passport munse etali iyo nga ate batekeddwa jirepresi nga odewa banayi passport banayi process abampanvu kati kubyamu process eyo nga bagala okuyamba bakole naye nga toyina nakyomanyi kukikwata ku passport yo yabula omwana yajikuba mbukatuni simanyi oba omwana yajikuba mbukatuni oba ajikubyamu ebituli oba ajiyemu amazzi oba stepo simanyi oba ekyakola no system eba ekyayita obulungi naye katika togea kuno nga bajikutte bajiyuziza ngoyogomba teeda ogomulabye twogere ku ono nga nabo bennyini tebamanyi gyeri nga bamanyi gyeri naye nga tebasobola kwenyeenya bagikuwa n'ogisuulirayo mu gasasiro mubeere beagendereza mukamawo talina nsonga lwaki buli lunaku lwaki olwaleero yeekuŋŋanyiriza kasasiro yenna mu nnyumba natandika n'omusibamu ebibeera nasiba kino nasiba kiri nanyweza nga myomyola kyekyo weekengeremoga afulumya jjadu oba kyokola kyakutte mulimu ekintu ng'olabira ddala tekisoboka ng'era bwakikola olabira ddala there's something fishy here waliwo ekitali kituufu nakugamba tobikula togeza nga kukyakyo kikyagobako sokolowooze bwekiba kyokola kikebere kibere bezi kyokola okite tunanoonya mamafina akujjanjabe dani okwata ekibeera gwe mwennyini okisuulayo ng'osuuliddeyo empapula zo passport na buli ekikwatako ng'obisuddeyo bano kasasulo waabwe omuteekawo kumakya bugendo zibanga emmotoka zamukimyewo dda siye kasasulo wa Uganda nti ajamalawo omwezi wiiki atandike n'okuwunya eno siwe bati webakola kasasulo muteekawo kumakya oba tonaana kugala geti ng'ekimotoka kimupiikiriza kati kunyamwa kafaanayi ng'ekibeera kyotutteyo kyekibadde mu pasipooti yo nabo batutteyo gye baiwa kasasulo waabwe bayiyeeyo ng'oli ne bwana agisangamu ajagamba kirayika ono kadama yali yatoloka oba yafiira na wano passporti ne bazikola ne bazisula mu kasasulo nga ne bayamba makulu nkumba ennyabo oli omukiyumba ogookaba g'okumba oba kitegeera funa photocopy ya passporti yo passporti yo wafuna akachansi bakutwala mu bbanga kuteekayo sente ne bakwasa ka passporti gikuba ekifaananyi munda ne wabweru okitegeera olupapula olusooka olw'okungula olwa visa lukuba ekifaananyi tu ne namba ne information yonna ne stamp gye bakuteeramu bikuba ekifaananyi nekungula enamba eya passport nayo gikuba ekifaananyi kuba enamba za passport tumanyi ozeerabira ngaera enamba yandagamuntu yoba otagimanyi ng'olina sooka gikebera n'ekirala
mujukire ngo kusavinga ebintu bya mwebyo nga ne backup zo kusimu nenga backup yo ojiconnectinze ne Google simanyo ba mukitegera bulungi wobo ina Google account chikwanguira ne wali wobo okola backup bakubuza bakweza ku message ne bakubuza tukole backup direct ne Google account yo Google account yo ne bajikutera wao nyiga yes confirming ne yes nti backup musimu olusi ne weba ya changala nye simu ne yeyu wa bichebe yeyu wa boba wale dewa connectinga ne Google wafu nina boti notela mgugo yo boji noteka mgugo account yo boji manyi mtu urujiteka mtu information yo naje ya teleke kuma u musimu ero kula mko ziboti scan ya Google ulichimu na uchifuna isimu ne baba jiba ne weba yafa urufu ne simu mpia noteka mgugo account yo information yo naje ya liya savinga edda kusimu yeyo. Mubere na akungu. Nza yange mkama yange passport ya jina. Na yenji inako information yyo nana juku pepifana nyiyo nana mwondane kumbuwe. Simu za yenzo na bili zijina. Te Google account za yenzo na zanina. Zona zijina. Na inkama ya wano. Bulichimu. Dokumenti yange yone kwa atako. Awashi tegele chintuwe chukubanga CVS gaga passport kabulida au mkwano. Notaniko kutagala. Ate makinga shuwa mbanka, ate masawa passport. Na hivu remba ngena mbanka mga mama mpeka passport. Anti yeta vitegele tugenda ni baba. Yee nkalawe kwa manyeti yee achaka inawe. Tuka mbanka mpayo ndagamutu ya wano inkama. Mweko maunga mudiza passport. Na hivu kuzesa agama gezi. Bulimwezi wachili njirawe kwa manyeti uwele. Nebyo nesulira yoganda gamba nze baba yansindikira sente nsigenda mbanki ajaze senika nga kwesa inkama kuba passport yode bajetaga naye passport ya jina chechibuzo tuba gamba na tuba gana mwefu.